kibuze kisoko kalaiti kakali kakoliko kaka kasaidi eno kati wano ako hallelujah. Did you mute? Okay. Mikwano jange tubalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twagambye nabagambye tuweereza ttaamu egenda kufa na kuona kama mbaya nolwekyo ffe twasazeewo mu covid kukanyuga njiri tufe nga tetulina muntu yenna kyatwekwasa akubuulira enjiri kwa mirundi ebiri. Waliwo olw'obuulira ng'olina boolabula, ne wabaawo olw'obuulira ng'oba naaba mu ngalo ng'olina boonaaba mu ngalo. Piraato n'aggyayo ekikompe n'agamba bannange nze mbanaabye mu ngalo kw'abantu nti ekikolimo kibeere ku ffe n'abaana baffe. Eno enjiri eneebanga ey'essaawa zino tugibuulira abagezi bonna abamaze okwebaka nze tugenda gikwasa kugisuulako busuuzi mugisangeko enkya nga tewalina amanyiya gyogedde awulire buulizi kigwatuka. Bassebo ne bannyabo eno tugituumye last chance part 2. Jjo nakola part 1 nentawaana nnyo kati ebimu ngenda kuba bikimako. Kati eno last chance part 1, last chance to the SDA Seventh Day Adventist Church. Last chance. Buli dini yonna tugenda gikyalirayo olukyalira nga naye tugiyita last chance. Eno bwe naagimala nga nkolayo last chance to the Muslims, last chance to other religions, to Catholics, last chance. Nabagambye tolwontandise nagambye jjo buli dini yonna eri committed. Bw'osanga omukatuliki nga yeewaayo weewuunya nga yeewaayo nabagaye maama yasomanga sapule n'okaaba n'akaaba amaziga mirembe Mariyo ojjudde nneema Omukama ali naawe omukisa mu bakazi bonna Mariyo mbeere n'akaaba n'okaaba. Nkugambye ng'olowooza bannange kyo ki taleeta Katonda n'andabisa ebibi byange. Eyo tujja bakebera. Omwadiventi bw'omusanga ng'akutte Bayibuli ayogera sabbiiti n'omusasula n'agaana ssente amazima gennyini kikuleeta ebibuuzo noga sibanga nawubwa. Gw'osanga omusiraamu yarabbye enkuba ne bweba etonnya agenda n'asaala emirundi 5, omusajja anaaba ne bw'aba atukula agenda n'anaabayo waakiryo kayala n'amansulako n'asiiba ebisiibo buli mulundi ne basala ebisolo ebyabwe tebiggwawo n'akola saddaaka zonna n'ogamba bano nga bali na commitment. Bw'osanga omusamize ng'akola byakola tebava ku ttale n'ogamba owange oba nabo balika engeri. Bw'osanga buli omu buli ddiini ng'atera azima kuteekwa okubaako ekituufu. Byonna tebiyinza kuba bya bulimba, byonna tebiyinza kuba bituufu, tekisoboka. Omulokole bw'omusanga akutte essaala otandika n'okweralikira n'ogamba bannange tagoba emizimu n'agoberamu n'abantu. Naye ebyo byonna tubikebedde tutya? Abalagula balagula, abali ku matale bali ku matale, tukebere tutya? Kubanga kyoba teweerabira nabagambye olugendo lwe tutambula olw'okukkiriza teruliimu round about. Temuli round about nti ofune wona okyukiro twogera ku life and death. Once you die tewaliwo kudda mabega olongoosa ebyasoba. Tewali obudde obwo buli omu bulowooze nga tonnaba kunyiigira kugamba nti no, the guy is injuring somebody's feelings, religious feelings. I'm not injuring anybody's religious feelings, but I'm protecting the religious feelings of my children. Kuba naffe tuzirina. Nange mbalumirwa bulumirwa nze munsanyukire kiro kye ngenda okukola. Ngamba bw'oba mu adventi sanyuka bwe mba nkutte ku ddiini yo musanyuke ku kino kye ngenda okukola. Why? Kubanga mba mbalumiriddwa nnyo. Abalala baabavaako oba mugende naye nkuzeeko nkukimekoko
sikulwanga ogenda mu geyeena nasazeewo tubuulire enjiri lwasa mayinja enjiri muliro lubabu ngugenda kubuulira olubabu bwe kinanetagisa napakuluddeyo buli kitabo gye kiri ewaka natuumye ebitabo nga bingi bikomeeri nendeka naleese ebitabo weebiri Ellen White yawandiika ebitabo 165 omukazi omu bw'ati and more ne babigatta ne bajjamuko ekitabo kimu nga kya peegi emitwalo 10 kya peegi emitwalo 10 ekitabo baba kibikusa jambiya gye kiri eri ebyo byonna tugenda kubisoma lwaki njagala kubeera buli wembadde nga waliwo ebitabo kati leero wano wendi ebitabo nsobodde kubaawo na bitono bye bimu ku bino lwaki ebitabo mbeera nabyo 1 kuteeka mu nsigo ekakasa nti byonna tetwogera bwogezi nga babulizi b'enjiri bawulira abalala no ffe twagala kulaga nti tusoma tubeera mu bitabo tujja kubireeta byonna kubanga waliwo yakanze nti bajja kutwala mu mateeka nedda kakati eyo penal code yeyogera nti omuntu yenna someone who intends somebody who tries to injure someone whose religious feelings ajja kubanga zizza omusango. That is the penal code. Naye injuring, what amounts to injuring somebody's feelings? No kusaba busabyo yinza okuba oyina go injuring ge mateeka agatali kiriya kyokka ate criminal law efugibwa principles nga nnya kamba weeko bbiri ziri mu Latin nullum crimen sine lege scripta buli teeka lyonna erikwata omuntu lirina okuba nga liwandiikiddwa. Eyokubiri nullum sine lege sata buli teeka lyonna lirina okuba nga liri clear and open erina okuvunaana omuntu yenna azizza omusango. Kakati obojja kundaga etteeka otherwise tugenda kulaga tugenda kukebera abantu bano kino nkijjawa ngenda kuba n'olukaali olutoogerekeka bayibuli etugamba musumba soka obuze ku bantu nja kwerabira nze ndi mulizi wanjiri tuuza ku bantu kama yebazibwe mu kiseera kino tukutte last chance. Kakati eno sikusomesa eddoboozi lyekisomesa liveeko luno lutalo lwennyini banga muntu gwe ataasa omuntu nga train egenda mutomera tuliko crusade Yuda yagamba nti abamu bakwakulibwa mu muliro balinga bisiki ozogedde nasiwandiise wa nti bakwakula bukwakuzi balina kusikibwayo busikwa nga bawalaganya bagende olaba bagwerayo mbu Yesu bwe yajja n'aleeta omusana mu nsaba ne batayagala musana naye ne badduka nga bagenda mu kizikiza. Kale bwe wali ensonga ey'okubeera last chance buli yenna abadde afuutukira mu kizikiza tumukwakuleyo bukwakuzi twabegayirira obwedda ne balemerayo. Kati biba bituuse ekiseera ky'okukwakula tukwakule bakwakkule ng'ensolo tennabakwakula. Very good. Musumba nze mbalamusiza bayibuli egambye mu luno olubabu tusooke tuwa abantu mandate tujjawo authority etulagira okulumba mu nnumba etaliyogerekeka. Ensonga first of all lwaki ntandikidde ku Advent they have saturated end time messages ku mikutu gyonna basaasaanyiza kye bayita enjiri ey'ennaku ez'oluvannyuma ku buli mukutu. They have photoshopped baddidde ebifaananyi ne babisalako emitwe speeches of big people n'ebigambo by'abantu abanene like the Pope's speech nga paapa bwe yayogera olumu ne baddira ebigambo bye ne babisalako emutwe. I'm not advocating for the Pope. Pope si bwe mpolereza wano, but I'm just asserting the truth. Naye ngezaako okusimba amazima mu bulamba bwago. The speech that you saw emboozi gye mwalaba on social media eyali etambula ku when the Pope was speaking nga paapa ayogera mu lulimi Oluyonaani and somebody was writing English phrases ng'ate omulala yasazeewo bw'abituvuunire mu Luzungu. The Pope was talking maybe in Italian or something like that. They have their language in Latin. Papa yayogedde Lulatini and somebody was writing in English
ate ng'omulala ye atutayipingira mu byayogera mu Lulatini ng'abituvuunulira mu Luzungu. The Pope was saying something else. Nga Papa ayogera birala bya Lulatini. And there was somebody who is committed to deceiving, writing for us English phrases down, interpreting the Pope's speech. Omulala n'asalawo kufuulinga bantu kuba balamu nga abatalina magezi nga abatategeera abatasobola kusoma abatasobola kumanya nti olulimi Olulatini lwogera birala ate na luno lwe bawandiise wansi mu Luzungu lulala. Now the speech according to the English subscripts of Obaliko. Olwo omuwandiise yateekako eby'Oluzungu ye yali agamba bw'ati. English subtitles. Ezo zaali mu Luzungu nga zoogera. Every time the Pope could say Domino Shukuru Tuku. Nga buli Papa buli yayogeranga ekigambo ekyo mu Lulatini. Then somebody could write Monsonyiwe. Ng'omulala awandiikawo. Please forgive me. Bannaye munsonyiwe. To draw you into the wrongful facts. Olw'okubawalula ne mbayingiza enjigiriza enkyamu. I'm sorry, I am here to repent. Ndi wano okwenenya gye muli. Doshikobo Korea. And then the English writer could interpret. Olwo Oluzungu nga vvuunula Olulatini olwo. I led you into Sunday worship. Please forgive me. It is a mark of the beast. Munsonyiwe okubayingiza mu kufusiiza kw'ensolo kubanga eyo y'enkovu y'ensolo. Ndabye abantu nga beenenya. And people have been repenting. Abantu beenenyezza. Nga beenenya olw'okusinza ku Sunday. Abantu beenenyezza okulya embizzi. Abantu beenenyezza okuleka sabbiiti. Abantu beenenyezza olwa photoshopping. Abadiventi baali beebase ebbanga ddene baagolokose ne bajjuza ebintu ebingi ennyo ku mikutu. Era abasinga bye mubadde mutambuza nga temumanyi nga mulowooza bya kipentekooti. 98% ojja kwogera ku contradictions of the Bible. Ngenda kulasana. Okay. Bali baleme kumvunaana. Munenga tasirise. Goli ticha nnyo. Dikwe tutambule. Okay. Uliriza mmwe bantu mmwe. Enjiri abapentekosto gye babuulira 98% of the gospel eya end times abalokole gye babuulira bagikoppa ku Advent. Kikyagala kuddamu. Abalokole enjiri gye babuulira 98% mujjukire ndeseeyo 2% ku lwabo abeezuulidde ne banoonyereza bagikoppa ku Advent. Kaakati Abadvent be mukoppa nga source of information tugenda kuba babikkulira tubambule twagala kebera Ellen White tumujjemu akaleega tumujjemu engoye mumulabe nga tambula wali bwere ng'amaanyuuka bute ebitabo byonna twamaze okwetoloola bulungi nnyo. Mama wange yagamba nti amaanyuuka ng'embuzi eyasize entamu mu katale. Kukunduka kukasibayo. Ebbaluwa ya Yuda. Yuda 3:4. Agamba bwagalwa bwe nali nga nfuba okubawandiikira ebyobulokozi bwaffe ffenna nawalirizibwa okubawandiikira okubabuulirira okuwakaniranga ennyo okukkiriza abatukuvu kwe baweebwa omulundi ogumu. Kubanga waliwo abantu abayingira nga basensera abawandiikirwa edda omusango guno abatatya Katonda abakyusa ekisa kya Katonda waffe okuba obukaba. Ezo nno tusimba nsonga. Lwaki tulumbye? Lwaki lasiti chansi enjiri lubabu muliro. Lwaki tugenda kubanga twambadde feesi ndala nnyo ng'ebyokwogera n'ekisa bikoma train webeetomera omwana togamba vaayo oba omwana we agenda kukwata ku masannyalaze noga gwe gakuba gwe kennyini gwoba osaana okukwata gwe. Abantu bagenda kufa. This is a one journey. It is a one way. Tewaliwo you turn. Tell you round about. Obulamu. Life is a one stage play. No rehearsals. Life is a one stage play. Muleme kuzanyirwa ku bwongo. Life is a one stage play. No rehearsals. Tell you kola rehearsals. Whatever you are doing, you are acting.
buli kyokola oba okikolera ddala wowanze ddusa oba oli wanze toganneegezaamu ddiwanda tebaliyoola obulamu baleme bubazanyirako n'olwekyo buli kintu kyonna kyetaaga double checking oba triple checking oba control checking oba septodro coach check again and again ojja kumalira awazibu nga tosobola kuvaayo nga bakulookingirayo nga bakulookingidde mu kolido gy'otasobola kukyukiramu gy'otasobola kukoleramu utan tulabye olukusa olusooka olutuwa okulwanirira eddembe okulwanirira obulokozi okulwanirira okukkiriza kwe twaweebwa omulundi ogumu gwateeka okubayo abalwanirizi baakwo abagenda okulwana nga tukanudde ku maaso nga tebiri mu kuzannya tujja kubaako gwe tulokola towakana twali ne musumba yigula twali busiya otyo olumiino ojjukidde twali busiya lumiino abadiventi ne bajja gyendi nga bazze kunkyusa basooka kunsaba lukusa abantu bajjula wali ne tujja tuba tuli awo bajja beewombeese n'abasumba baabwe balina olwowembeekerezo bayibuli egamba omuntu yenna tabanyagangako ekirabo tabanyagangako ekintu kye mwaweebwa kuyita mu kwewombeekereza mu lufirosofo ne bayingira bwe bayingira nasooka kubatunuulira nze nsooka kutunuulira omuntu gwe ngenda okwogera naye nemwekaliriza nabatunuulira bajja ku kigere nembatunuulira nekutunuulira weyambadde mangu ago nemmanya byokkiriza I know how to analyze people on site nembetegereza nenetegereza byokulwanyisa bye bazze nabyo nga balina tablet bajja ne ipad ekyo nekiraba muvubuka omu ndooza yali mugenyi nga yavudde bweru yakalina bawerekedde pasita nemugamba pasita wandize bwomwe ekisibo kyonna okireese nabo nga ze balaba amaanyi ge maama mukuye mutono musajja mumpi mwe munengera muto every time tuba ku passport I am short very short ka passport wokalaba wano wekakoma ne wansi oloza tweyongerayo nnyo era wetulina muganda wange naye bwe bajja bali bamanyi yazo okukyusa basebo ne banyabo mu bufunze omwana mulenzi yaddayo ng'alokose ne gurupu yonna n'endiga ze conference yali egenda mu maaso endiga ne zijja mu conference nemugaba nti ate kati nkoze ntya nembagaba muweeyo obukufulu mubakubire mubagaye mukime ekufulu zammwe n'ebisumuluzo kakanisa mugende mukaggale mukasibewo biki lwaki twamuwa kumanya kuno bwe tunaakubawa mmwe mukubawe oba mubaweereze vidiyo ekirungi abadiventi bayiga okugumikiriza bajja kugumikiriza okuwuliriza bajja biwuliriza tweyongeddeyo Petero 3:15 ekisooka 3:15 goleese tusomye ekisooka 3:15 tuli mu Petero ayogedde bw'ati 3:15 nalyagadde nawe oba oli mu bikuzi n'obikola n'otuuka but in your hearts set apart Christ as Lord. Always be prepared to give an answer to everyone who asks you to give the reason for the hope that you have. But do this with gentleness and respect. Very good. Olwo olunyiriri ndusuubira omuntu yenna oddunganga nti tukuzanga Kristo mu mutima gwo mutukuze Kristo mu mitima gyammwe mubeerenga n'ekyokuddamu otyo eri abo abababuuza ebikwatagana n'essuubi lye mulina the hope that we have tulina okuba n'ekyokuddamu eri abantu abalala bonna waliwo akapaati kajja tukyalenjinga naye mukikolenga mu bukkakkamu mu bwetoowaze. In other words, we are supposed to speak softly, gently, respectfully, in a respectful manner, with a simple approach,
kati lwaki ffe twogera bwe tutyo lwaki twogera bwe tutyo titeemu 10 mpaka ku 14 titeemu 10 mpaka 14 titeemu 10 agambye bw'ati for there are many rebellious people mere talkers and deceivers especially those of the circumcision group they must be silenced because they are ruining all the household by teaching things they ought not to teach, and that for the sake of dishonest gain. Even one of their own prophets, he said, Cretans are always liars, evil brutans, lazy gluttons. This testimony is true. Therefore, rebuke them sharply so that they will be sound in faith. Uliriza mu Luganda kubanga eriyo bangi abatagonda aboogera ebitaliimu abalimba okusinga baabo bakomole tagambye nti abalala tebalimba naye abasiraamu be basinga obulimba abo be tujja okukwatako oluvannyuma abagwanira okuzibibwanga emimwa kubanga abo bavuunika ennyumba ennamba nga bayigiriza ebitagwanidde olw'amagoba ag'obukuusa omu ku bo ye nnabbi waabwe kati y'ensonga lwaki tugenda kukebera buli nnabbi akyalirwe buli akiraininga okuba nnabbi atinkuulibwe tugenda mukebera ne Ellen White ye nnabbi waabwe tugenda mukebera otyo omu ku bo ye nnabbi waabwe ne bye yayogeraawo olw'13 n'agamba okutegeeza okwo kw'amazima 10 oluddako kyova obaboggoleranga n'obukambwe balyoke babeerenga n'obulamu olw'okukkiriza. Waliwo be tulina okuddamu n'okwetowaza. Peetero ekisooka 3:15 mu bukakkamu ne wabaawo be tulina okuboggolera sharply tubaboggolerenga n'obukambwe tusobole okuwonya emyoyo gyabwe tukwakule bakwakule. Olisoma ebyafaayo bya John mukwano gwa mukama waffe Yesu Yokaana omubatiza Yokaana omubuulizi w'enjiri the friend of Jesus Yokaana yasisinkana omuvubuka gwe yabuulira enjiri n'amusanga nga yagwa ng'atamidde. omuvubuka bwe yasisinkana Yokaana n'amulaba omuvubuka yamwekanga bwekanza omuvubuka n'adduka ng'ensonyi zimukutte. Yokaana yeeyambula ebitiibwa. Yokaana n'agoba omuvubuka Yokaana neyeerabira nti mukadde n'agoba omuvubuka. Kati no pastor nga tannagoba muvubuka yasooka kubuuza pasita gwe yakwasa endiga n'amugamba where is my deposit I gave unto you. Amubuuza mukristaayo omugabo gwe nakulekera okulabirira n'okukuuma guliwa. N'amugamba munaye abaana banyononekako ne bakola kiganga ne bagenda eyo mu nsozi ne bakola kigurupu bagwa. N'agamba ekiki n'agenda mu nsozi. Aba ali mu nsozi yamusanga ye kapiteeni w'ekiganga eki balobaazi ali bali mu nsozi. Omuvubuka agenda okukyuka bw'ati n'alaba muzeeyi Yokaana. Omuvubuka kwe kulekawo byonna bye baali banyaze n'afubutuka n'adduka. Yokaana n'amugoba ng'amugamba tosaasidde musajja mukadde okumuleka n'omuddusa obwenkanidde awo. Tonzirusa Yokaana agoba naye ng'obulumi bwe buli ku mwoyo guli gwe yawangula omwoyo gwe yabuulira enjiri okuba nti guzeeyo mu nsi. Yagoba omuvubuka paka omuvubuka lwe yayimirira n'akaaba n'amunnyonnyola. Lazima yamuzza mu bulokozi. Bye twogera si bwogezi naye ebitabo bigambye ekyo bakiyita church history. Byonna ebize bibaawo bize biwandiikibwa. Ffe tusoma buli kaziina konna akeeteeka okusomebwa. History wa America, history wa Alexander, bapulezidenti ba America. Tugenda kuleeta obulokozi bujja ddi e Uganda butambudde butya. Bayibuli nsomesa history of the Bible. Engeri gye yayingira mu mawanga ag'enjawulo Bayibuli. Engeri gye yayingira mu Uganda, gye yayingira mu ggwanga gundi, gye yayingira mu China. Tuleete bibliology tumuyiwewo. Ffe twawaayo emitwe tunaagenda okufa nga tuyina bye twogedde. Wulira Tito 3:3
Tito 3:3 Titus 3:3 Tito 3:3 agambye bw'ati agambye at one time we too were foolish, disobedient, deceived and enslaved by all kinds of passions and pleasures. We lived in malice and envy, being hated and hating one another. But when the kindness and love of God, our Savior, appeared, he saved us, not because of righteous things we had done, but because of his mercy. Agambye kubanga era nafedda twali basirusiru kituufu abatawulira abalimbibwa si kwosoosa okulimbibwa naffe twali twalimbibwa era nga tuweereza okwegomba n'ebinyumu ebitali bimu nga tubeera mu mutima n'obujja ab'ekyayisa era nga tukyawagana. Kakati Tito 3:3 agambye si gwosoosa okulimbibwa, buli muntu yenna basobola omulimba. Era waliyo olunaku lwe bayita fuluzidde, amagezi be beerabira okussaawo olwabwe ne bateekawo olw'abasiru fuluzidde nga ennaku z'omwezi badde waliwo alimba ne gwe balimba ndooza mu gwokunanga lumu waliwo gwe balimba n'alimbibwa na kwalimba ne gwe balimba who is a fool gwolooza ali musiru alimba ne gwe balimba nendooza gwe balimba ye musiru nze bwe ntube ndowooza oba alimba ye musiru. Okay, eyo debate alimba akozesa olukujjukujju olugezigezi olusirusiru lubanga lulyawo abakaningi bayibuli kyegamba mubeere bakujjukujju mubeere shapu ng'abaana baki b'emisota. Kati alimba abeera mukalabakalaba oyinza obutamusaako nti ye musiru naye gwe balimba initially taba musiru abeera ignorant tamanyi. Kakati ekintu kiri bwe kiti bwe bakulimba omulundi ogusooka it is a mistake, toba musiru ebadde nsobi obadde tomusuubira kulimba n'akulimba bwe bakulimba omulundi ogwokubiri era n'oyitika ignorance, I mean carelessness, oba just careless. ogwasoose bwadde butamanya ogwokubiri bakwongedde butafaayo you are careless ne bakuddamu okulimba batyo gwe bakulimba ogwokusatu ogwo oba ignorant oba sire idiot. Bino ono psychology tebawakanya, psychology tebamuwakanya eno profession number bwe bakulimba ogwokusatu era nga kwe balimba oba oliko ekizibu oba idiot oba sire iyi musumba oba tovumye ngugambye n'obukambwe okukwakulayo n'obukambwe bwe bakulimba omulundi ogwokuna the fourth time, if you are deceived the fourth time oba moron, vegetable, unteachable, abnormal bwe bakulimba emirundi ena ng'olina ekikyamu omuwala yali aŋŋamba wano musumba nsabiraako nti buli wempitiraawo bankwata, buli wenvaano nga nva mu night prayer nempitira wali mu lukubo luli tibankwata. Kandi lwaki oluyitamu konze bakakwata embeka nti ye tekiweze n'etaano nga bankwata ne mugawako tekukyali kukwata. Oyagala awo oba oyagala mu bufumbo bwennyini mutukuze genda okime akukwata omugambe jangu tutukuze tereza kukwata ekyo kyonna mirundi ng'era kukyali kukwata. Rape is rape initially naye second time teba rape muntu omu ng'era obwo obudde bw'oyitawo bakwate kakati ono kyagambye dda naffe twalinga nga tulimbibwa, naffe twalimbibwako gwe okimanyize nasooka okubeera mu adventi balese effort ku kyalo yeddiri gye wasooka okuyingira balese effort ku kyalo ne bagamba ensolo ekutte embiriizi 3
jenze gye nasooka okuwulira ekigambo 666 otyo tebambulira na kirala bambulira 666 eyo ye topiki yabwe mbe bakwatira buli muntu yenna ku miryango wasiige emiryango gyabwe giri clean clear and beautiful bajja ne bayibuli bakulagako ebintu ebi sabbiiti n'ensolo baagala sabbiiti Daniel ne kubikulibwa ebitabo ebi bisatu ayi bwe bamala okulagako ebyo byokka n'olwo n'oyingira kati ffe twatya nnyo ensolo eyakanga kabaka era nalire muganda wange Stephen okweka nti tukyuse gwe nnyinnyonnyola gye bannyonnyola ensolo eri oyinza okusigalawo bannyonnyola ensolo n'ensambirira n'okubya akafaananyi k'ekisolo nagaije eno ng'ekutta embirizi n'olaba aganya ag'ekyuma n'ogamba nkubuulire nze siina galiibwa ntidde n'ebweru n'okkiriza n'ogamba nfuuse wa ddiini yammwe ate katonda oba katonda yabawa simanyi obwo nabyogeddeko eggulo naye ng'egye nadde ntaataaganye sijja kuddamu bye namaze yabawa obuloboozi boogera n'obukakamu tulewa tukitiibwa bannange bali bayimba n'oganze siva wano kati fe abali obsessed by music nze nkubuulire manyi ku kigambo kya music I die nze music yamalawo weerabira ebirala nerabira muluka yange ebejjudde music oba toyagala vaamu kakati nakwatibwa ffenna twalimbibwako ffenna twakwatibwako naye kyekiseera tubakebere tukebere bannabbi kubanga bayibuli eyogera categories z'abannabbi 3 bayibuli eyogera ku nnabbi obw'obulimba no ku nnabbi wa katonda bawe bannabbi abagulupu esatu tulina nabbi wa katonda nabbi ow'amazima era wokubiri ne tubeera ne nabbi w'obulimba false prophet then ne tubeera ne nabbi foolish prophet be bannabbi groups 3 bayibuli zeyogerako kati nabbi wa katonda sosiki nabbi wa katonda bw'ayogera ekigambo aba akijje mu kamwa ka katonda n'akiderivalinga eri abantu era ekimukakasa nti nabbi wa katonda kwe kubeera nti kyayogedde kituukirira ate false prophet gwe bayita nabbi w'obulimba aba alagula naye soosi gy'abijja abeera afiidingibwa omwoyo omulala n'abireeta naye ng'abijja eri omwoyo omulala atali mwoyo wa katonda n'abireeta n'abyogera ate foolish prophet oyo ye akozesa mutwe gwe n'adyekadyeka abamuli mu maaso ng'akozesa olugezigezi n'olukujjukujju n'alimba bali nassa mu kati. Now those are the classifications of false, I mean of prophets generally. General classifications. Naye waliwo ne moa, I mean deeper. Bano nabbi ba katonda. Tubakwatako ekiwanvu nga bwe tusomeseza obadde audio. Tubasomesa bannabbi ba Mukama balina kweyisa batya. Nabbi wa katonda aliwa. Nabo basaana kebera bulungi. Aba katonda batuwa message. Kakati Bible yegamba mu kyamateeka Deuteronomy ekyamateeka essula ye 18 chapter 18 no okuva ku lunyiro 18 mpaka ku lwabiri oba va ku lwabiri mpaka ku 22 Bible yegamba nabbi yenna aneetulinkirizanga najja n'ayogera ebintu katonda by'atamutumye nabbi oyo anaafanga kubanga yetulinkiriza nga katonda tamutumye n'agamba temumukkirizanga n'okumukkiriza kuba tuba bategereza kuki ku bibala byabwe. Yes. Ekota yaffe ne tebala ku ovacado tekisoboka tujja balabira ku bibala byabwe ye Matayo 7:15 mpaka eno tubalabira ku bibala byabwe. Kakati nabbi oli bagambye aneetumiikirizanga anaafanga. Kati nabbi wa katonda ayogera bya katonda. Nabbi w'obulimba abaako false powers ezamwambala n'atamanya. Omukyala ffe gye twasooka okusabira abalina eryenkadde don't mind. Omukyala gye twasooka okusabira bali bagiyita mirembe kyaki yasooka kuba mutuukirivu
Nawambibwa buwambibwa. Yali mu kusiiba n'asiiba ennaku oba zaali 8. Anoonya Mukama nga yeggalira mu nju. Yafubutukayo ayogera ebintu nga teri abitegeera. Ng'alagula ebintu nga byalagula bituukirira. Buli omu n'atya. Musumba yali independent. Omusumba Jimmy Sembatya ng'alina mukazi we nga yamuwasa mpeta. Nabbi n'atulagula nga nabbi nga memba wa mu church. Nabbi nga mukazi mukulu yazaalako abaana nga 5. Single mother. Naye nga tusaba naye ku Mirembe Church kazo bwe twabanga tutudde n'alagula omwana muwala n'alagula ku pastor okufuna Pidgeot ne bagimuwa n'amulagulako okufuna emmotoka endala ne bagimuwa n'amulagulako ennyumba n'agifuna n'alagula okugaba sikaala ne zifunibwa. Ffenna ne tusinza nabbi ne tutya nabbi. Naye musumba aba akyabitendereza nabbi n'atandika ogattulula n'ogatta. Nga yagaba abafu kwa mukazi gwalina si wuwo guli alina wuwo kati nga nze wano bwe bananga divine si wange wuwo wuwo ye wange baba tebakusse era bwe baatwawulanga nabbi bwe yagattulanga n'ekiseera ekyo tewali mufumbo. Saali mufumbo young boy naye nga neeraliikirira nga ndaba n'obuvubuka obuto babuwa. Gwe oli yebalo gwe ono yebalo. Omusumba nasuubira nti ajja kuyimuka atugambe ti ekyo kikyamu. Omusumba yakwatanga omuzindalo ng'agamba who am I to refuse, nzaani okugaana, to quench, okuzikiza the spirit of God. Omwoyo wa Katonda. Omanyi when people speak English abantu boogera olusu bawulira ekyo kya bbeeyi nnyo olusungu luli anointed n'owulira nga anointed munange nga bwe bakubagambira we muwanyisiza si kumala kwekebeza. Temugenda mu blood check. Si kumala kukima biwandiiko wadde okutteeka okukima omugugu. Oba ali waggulu takkanga kukima. Mukyusizaawo osooka kuyimuka n'obuuka n'okubba amagulu kuno kabina ng'ogamba gwebali Yesu mpaka w'ogamba nga ajjudde omwoyo n'ogwa wansi. Awo bwe mumala kukyusa musumba n'abyembulesinga nga tuliwo bangi. Omukazi oli ng'alagula yagamba mukyala Seruwaji oyinza okuba ondaba. Yagamba mukyala Seruwaji nti togendaka tye waliwo abakuteeza okukuba amasasi bategedde ku gate. Sula wano ku kya kibeerawo. Omukyalo oyo n'asulawo. Musumba Stephen oteekwa okuba ondaba nga bino bijulira. N'ensubuga aliwo Pastor Kiganda. Mukyala Seruwaji n'abeerawo naye kitabani kye bwe kyafubutuke ne kyekyanga nekigamba mami agambye agenda kusulawo. Nze mubbyeko ekisumuluzo ŋŋenze kye baakuba amasasi. Ffenna ne tutya nabbi nga buli olukya twongera kutya nabbi. Aba akyagenda mu maaso n'okukola effujjo ery'okuggyako abakazi n'obbagaba n'olyokulaba nga buli kantu konna baalaba Profesa Musoke. Profesa oyo akyali mulamu ndowooza. Ne bamulaba nabbi naga Musoke lwaki tewayozesa ndawaya mu saavisi. Profesa Musoke nga yalinga assistant pastor wali. Yajambala ndapati nga teyajozesa. Obunabbi ne bumulaba. Ffenna tugwa tuti wansi. Obuyonjo nga tteeka wali. Olina okunaaba emirundi. Namulinga abanoonya wuzu. Maama nnyabo eri sina wuzu. Wabula kiwuzi kino ekyabakazi kye beesiba wuzu kayinza okuba akatini. Naye musumba aba akyabyembulesinga olwo nga tulina amateeka kubanga oyinza okuŋŋaala lwaki tewadduka. Gwe bulokozi bwe nasooka okulaba. Twasooka kulimbibwa. Twasooka ffenna twali basiba okusooka. Ekyampaliriza ekyantiisa ennyo okukwata amateeka gonna ge baatuwa. Mu mateeka abamu eggulo nababuulidde 1 tolina kunywa soda wa green team. Waliwo soda gwe bayita team Sprite 7 up. Tonywa soda wa green alimu emizimu. Green kitegeeza mizimu. Oyo ne tumuvaako. Ani amunywa yekka pasita yekka yanywa soda wa green.
atali mu emizimu agisobola alina amafuta agagisobola fenna kubuuka kwetolola ku kyamakongo ogenda okwenenya ng'ojja ku kyaki okuleeterayo nabbi ekirabo okukwata ebimu byavanga mu bayibuli amateeka agamu si mabi baluumi ago gonna ebyawandiikibwa ebiri mu baluumi abatakola bwe bati abakola bwe bati abenzi abakola byonna nga bitukebera kaakati mu mateeka amalala amangi olina okubuulira enjiri buli lunaku ekirala olina okusabira nabbi olina okuleetera omwana wa nabbi ekirabo teeka nga lwoyosezza toyingira kanisa yayimiriranga ku mulyango gwojja n'akutunuulira ku lupapula gonna ogasooka n'ogawandiika n'ogagololako n'ogolola amateeka amangi gozokwata nabbi ate nakebera wakebera n'oyingira abali munda ne bakubirako ku bugalo kyokayise bannange yesu weebale ng'obanga ayingidde eggulu weebale kwetukuza n'osobola okuyitawo era nga batugamba nga bakwatako ne mu ngalo banno omwana yayise ku mulyango mbu ye yali ekkanisa etaliko bbala wadde olufunyiro netteeka eddala eyamirembe kyaki etteeka eddala toteekwa kusabira mu kanisa ndala yonna wadde okuwuliriza etteeka eddala nga temunyumya mboozi abantu nno bagondera ebintu omukazi yatukola divide and rule nga tubeerawo wali ku mirembe kyaki nga tuli bangi naye nga tosobola kunyumya nga sakira bwojja wendi olutandika agamba ojja kunyonoonesa ganina kusemberayo ngo bino covid byabawudde social distancing oli omukazi yali covid yatwawula ku bannaffe nga tetunyumya n'alagula eggaali yange ogibba ne bagibba taata gye yampeera mu bulumi banayinakabira amaziga ku mirembe kyaki ayonoona yesu alagira ne bakuba embooka 39 n'ogalamira 39 eriya yakuba mu kyaki mulimu n'eriya mulimu eriya musajja ali muddugavu nga yademonstrating okubuuka eriya nga yakuba kakati ne Luzige abo bonna kati ate abo nno bali ku bbiri gye basabira out of the frying pan into the fire kakati gurupu ezo zonna ezatukabya amaziga bo batuuka ne bawukana in fact kankubulirayo kano mbadde nkeerabidde omusumba aba akyabyembulesinga obunabbi ne bukka nabbi nga musumba atudde waggulu ku ntebe ne mukazi we obunabbi ne bukka gwe sembatya lwaki towasa nabbi wange ne mukola omulimu gwe nabatumira oyo gwolina siye mukazi wo nga mukyala pasita atudde bwati gwe kuba akafaananyi mu firimu efaanana bwetyo nga gwe mukyala pasita obunabbi ne bukira ku ye ne butoolawo pasita bwe yakwata omuzindaalo n'agamba nze nasalawo gondera ekigambo kya Katonda era sisobola kiwakanya neewaayo mukyala musumba n'ayimuka n'ajja n'akwata omuzindaalo n'agamba mugamba buli ava mu kyaki enaafa kaŋŋende nfe sisobola kukkiriza bintu bya busiru mukazi neyekandagana afulumu ekkanisa olwo yabirabanga bya busiru nga bigudde ewuwe yabirabanga bya busiru ebyokuba abantu kibooko teyanyega anti omusajja yagamba mu Isirayiri baali mu Germany naga when they came for the capitalists I handed them over to them. Why? I was not a capitalist. When they came for the communists I picked them out on early past Germany. Naye n'abawaayo I picked them out. Ngagamba gwali mu communist nawe oli mu communist pastor mu kanisa ye Germany naga I handed them over to them. Why? I was not a communist. When they came for the socialists I picked them out of the church and I handed them over to them because I was not a socialist. When they came for the Nazis I handed them over to them. I was not a Nazi. When they came for the Jews, I picked them out and I handed them over to them because I was not a Jew. But when they came for me,
There was nothing else to do, and nobody had to pick me. They took me by force. Nobody had to advocate for me. Ye alitamanyi nti ekitutoli kino naye kimutwala nti ekiri atabaala kyekiri anasigadde eka. Yawozanga twala mpola toyisa mu kiryo kyange. N'omukyala wa musumba bw'atyo obufumbo ne bwabika n'agenda ne nabbi. Musumba n'agenda wa nabbi. Musumba n'awasa nabbi. Nabbi wa Katonda Mukama agambye. Kati ekinnuma ku basumba b'e Uganda obunnanfuusi obubali nyina omusajja wa Katonda kube mutendereze nnyo eyajjangayo olwa ssente ng'ajja n'aweereza ate ng'ayinza okuba effujjo lya we honor God for the gift which is upon the daughter of God. Ne bavunula ne bannange Katonda nnyamba omusajja oyo ne memukyawa yajjangayo n'akinyweza. Kati buli we mulaba simukubira ntulu simukulumiza kale God forgives. Ate kuba yamusonyiwa niyo obunafuusi obunze nkyalaba bw'aba naye akyabikolera nze mulaba ebintu ebyo akyabikola abugiriza ekkanisa ye entuufu naye mutuufu naye ayina oluntu lw'okunoonya ssente n'akikkatikka buli muntu for the gift on this lady on his daughter. Tasobola kugamba mazima ti doctrine yonfu n'asaakanya eddoboozi awo kakati oyo kamuveeko banyini ye bajja kunkyalira bwere muwulirize mbabuulira mmwe mwenna obunnabbi bukosa. Manya obunnabbi obw'obulimba bukosa. Kakali bannabbi obw'obulimba Kampala bulemu wano katono engeri kyo gye nabyogedde nabo bali classified into 7 groups. Bannabbi b'obulimba bali classified into 7 groups. 1, the one who uses divination. Yakozesa ebyobulogo fortune teller mu Luganda byalema musumba. Fortune teller tujja pasigira kifaananyi. Kubanga fortune teller ye ayogera ebiyinza ateebereza ebinaabaawo obwo bulogo. Bayibuli ebijjawa Deuteronomy 18 ekyamateeka 18 10 to 11. Awo bajja kusomayo. Mujja kusomayo boogera classes nga 7 ez'abannabbi ab'obulimba ez'obweka by'obulogo. Era musoma nga twogera bino abantu beekebera era nga bwokebera abakulagula. Mubeere careful baleme kubazanyirako. Bane your minds are too expensive. Timugira mind y'okugiwaayo eri omuntu gw'otakebedde ajja kwononera okukkiriza kwo. Musumba leeta classifications. The one who uses divination. Oyo akozesa fortune teller. Ayogera eby'omu maaso. The observer of times. Oyo yakwa between astrologers. Astrologer atunulira bubonero bwa mu bbanga. Totyo omwezi munyenye biki astrologer atambulira. Kakati era kyangu nnyo batabula na astronauts. Astrologers bakozesa nga buno obuntu bu horoscopes simanyi. Horoscope Capricorni maazi tubulaba mawulire obwo ngokebera munyenye yo sita nazaliwa mu July kandi ebinamba akolero aba January baba ba Capricorn Capricorn otyo buli omu yakwata kasitaake gubayuli kakati akebera sigwe mulogo buli obulogo bw'okyekinga gwe weebuuza ku buli. Era ku ssomero ffe twannyonnyolanga abalala otyo eggulire tebalitegeera kati naye nga tubasomerayo ombuuzabuuza bakuzaala mwezi ki ng'omutwala ku maazi bw'aba gwakusatu ng'omutwala bw'abaga wa Capricorn ng'omutwala ng'omunnyonnyola ebigenda okumubaako okusinziira ku muwandiisi w'eggulire omulogo w'omuggulire bwe yawandiise. Era ababukolerako muli bangi nnyo mukolera ku bulogo. No wonder there is no revival in the world. Ate nakati munne abantu babigoberera. Nkugambye buli omu asooka kebera munyenye ye sitaaye akagundi ke bwe kamugamba sonyiwayo omuntu kuba oyinako obuzibu. Emunyenye yange egambye leero ogenda kufuna omukisa gwo
wololololo munyenye bwegambye olwo n'okitambula my God. Era kamba bulire musumba awo wenyini nti omusajja akola statement n'agamba when a belief dies a God dies. When a belief into something dies, that God dies, which means a God lives as long as there is someone who holds that belief. The beliefs and the believers, yeah, God yoyo obulamu bebamuwa amaanyi nti omuntu bwe yakkiririzanga mu munyenye ezo ne sitaazi ezo ebintu baabitambulanga era ne byabeerako. Bana abalogo tebali ekibayisa false prophecy, not because nti ebintu tebibaawo. Nze kankwongera kirasi endala enchanters, the magicians, they are the ones who pretend to be with the supernatural power. Abo banyenyanyenyamu nakugamba kikabwe kegalika bwega ati kiba bwiki abo baba n'amaanyi bakireiminga ate nga waliwo abantu ddala nga bakiraba amaanyi balina ebyamagero bye bakola ebikwatikako nga Yane neyambere abaziyiza Musa batawanya nnyo Musa eri mu kitabo ky'okuva ku ssula y'omunaana 7 manya 8-9 ne Pawulo addamu n'aboogerako mu Timoseewo ekyokubiri nga n'abakootinga nti nga Yane neyambere be batawanya nnyo Musa. Kati waliyo gurupu eyo betuyise ba enchanters baba ne magiki akwatikako tebawoneka mbabuulire bazibu nnyo agaaya pasikalamu n'awanda empiso akubiisa eggi n'omugamba oba bituufu lwaki nofuna mukazi wo n'omubiisa tulwana mwezi n'oggulawo akatuuka k'amagi gw'ate ofuusizza amagi ate ffe tusasula n'afuula obutambaala ebikola n'abifuula obutambaala lwaki sifuula lumu nengaggawaza ekika kyonna niŋŋamba ab'ekika kyengeye kati nze neddira mamba neŋŋamba ab'emmamba temuddamu okukola yukota n'enkyanta abo baatukuŋŋaanyanga ku ssomero ne bakola ssente ne bakola ki naye ng'ate mwasasudde ffe tusasula ku mulyango kati osasula ennamu balina amagezi ge tutazuulanga bayibuli nayo yali eyogera ku Yane neyambere yagamba Musa bwe yasuulawo omuggo ne gufuuka omusota mbu n'abasamize mbu na bano ba enchanters ne bakuŋŋaana nabo ne bakikola ne basuula egyabo ne bakola na mingi ne baduplicatinga na bungi nnyo naye ekyebbeeyi kye kino nti ogwa Musa gwabumira ebyamagero eby'obulimba bijja kubaawo naye Katonda ajja kukola ng'ekyamagero eki kimire obuyaaye bwonna bwemmiru omulogo teyali mu bikola by'abatume 8 olio Simooni omulogo ng'akoze amalogo gonna Katonda bwe yajja okukola ng'ajjidde mu Filipo yabumira bumizi obw'amagero nga bamuyita omukono gwa Katonda ogw'amaanyi ennyo mu bikola by'abatume essuula ey'omunaana nga bagamba nga mbu yaloga n'asamaliriza Samaliya yenna ng'oyiza n'okulowooza ekyatumisayo Samaliya kusamalirira lwabulogo bwono omusajja gwe bayitanga mighty hand of God b'abantu bakuteekako obuwakatirwa Yane neyambere effujjo lye bakola Musa mbu bwe yafuulanga kino bwe yaleetanga kino bwe yafuula amazzi omusaayi ne bagamba mugaleeta amalala noono ne bagafuula nago omusaayi mbu bayibuli egenda eteekako mbu n'abasamize ne bakola bwe batyo mu ngeri yaabwe engeri eyo bayibuli teyagyogera mu nkola zaabwe naffe tetukimanyi n'okutuusa kati tetumanyi kiki exactly bafuusa bye bakola omufuusa kyakola be bayita b'enchanters omulogo manya false prophet yaddako witch omulogo a witch is a female psychic yakola atya someone who can read your future n'akutunuulira n'akubulira ebinaakubaako musumba ojjukira omusajja eyajja mu ofiisi ya bishopu mubabuulire n'abagambye eggulo ne bagamba mwaliwo abaweereza mwenna naye ng'abadde bw'omu omanyi buyise bw'omu nsega y'ebika abayita ababiri bejjukanya omusajja yajja mu ofiisi abishopu ye yatuyita ng'omusajja zeraga mujje muwulire banna ne tutuuka
ng'omusajja omubulira date gye wazaalibwa omubulira ennaku za mwezi bakuzaalirawo enjawulo ya sitoloka noono ono omala mubuulirako ku samu omuwaako information some hints mubuulira erinnya lyo wazaalibwa ddi byokka ebyo byokka n'akebera n'abala n'awandiika n'akubuulira n'abikula peegi n'akusoma mwali mutidde okuwaayo amannya gammwe kituufu ekyo kati nze mukuyeewo nga bwommanyi I am so daring konzeeze mukuye Gerald wandiika ne mubuulira ebbanga limwe nazaalibwa n'atandika ffenna twekuliza bwekuniza obutaseka byonna bye yanjogerako nga bituufu oyo gwe bayita wich bw'abanga mukazi ate bw'aba musajja bamuyita wizard ezo gurupu 5 a wizard is a male psychic ati naffe ate twakula tumanyi nti wizard aba musezi bingi ebifu byetu ebifu mwali muyina bingi mwalimu olaba naye omusumba mulamba ali wali agamba ghost kitegeeza musambo kubanga byetwakula tumanyi kati nga bwogamba awole ghost mujje omwana omutukuvu bamuyisa omusamba ng'afuna bwe benkanya okutegeera nga bakuŋŋaanirawo naye ng'ebyo byonna byetwamanya okusooka okumanya bw'otakwongerako osigaza okufuna ozimba kuyira kusigala ng'omanyi okumanya kukula tubuzaayo omu tubuzaayo bameka babiri ekyama a person who casts spells and charms oli eyali agenda okuloga abaana ba Isirayiri Katonda n'amutega ne bamalayika n'ekijambiya bikwata oli omuzeeyi yagenda ewa Baraka bwe bayita Balamu bikwata spells oyo yali kyama kati ate omulala bamuyita consulta ya consultinga familiar spirits in fact bamuyita spirit medium spirit medium ekigambo kyekyo kyekiri yoli Sawulo gye yagenda amuzuukusize abo baba n'obuyinza balina obusobozi obuzuukusa taata w'omuntu abatabaddeko eri vidiyo we baya babuzeeko nkujjukiza bujjukiza wano waggulu batta omuvubuka erinnya ndimanyi lya Lugave ne bamutta bubi nnyo ne bamutwala ne bamuvuunika wansi w'omuti oba wamwoloola ne bamuvuunika wansi w'omwoloola bwe bajja bano bazadde bamunoonya bamubyeko eggaali bamusse bamuvunise wansi w'omwoloola tewali yamanya poliisi neeyika birango ne biyita ne banoonya omuvubuka yabula naye bannyiniye nga balokole bannyiniye batuuka ekiseera ne wabaawo abagamba singa temuli balokole nandibalagiridde naye mwalokoka temujja kukkiriza waliyo omusajja ayinza okubabuulira omwana gyali ne bagamba musajja kinti naye musaba omusamize tekisoboka nagamba mwe temujja kusamira ne bagamba kale mutuwe ssente muzisonde ffe tugere tubabuulize ne bajja ne basooka batwebuuzisaako wamma musumba mukuye kikkirizibwa okuwaayo ssente konza oba osamidde bayibuli egaa temubikola bukozi naye muwagira n'ababikola ne bateesa mu mitima gyabwe bazisonde baziweeyo bwe baziwaayo ne balondayo omuntu atali mulokole abakiikirire omusamize n'agamba tekijja kukola kisaana bannanyini muntu lazima babamatiza nti temugenda kusamira temujja na kuyimba mwe mugenda kutunula butunuzi tebagenze bwe bagenda abatuuka wali omusamize ng'agamba ogere erinnya ssente nga baziwaayo miliyoni 4 buli nga mwogera ebbanga lyafiiriddemu buli eyafiira mu bbanga eryo ng'omulambo gujja mpolapola nga guyitawo awali layiti bwe gwatuukanga mu layiti ne guyimirira ng'omusamize abuuza yoyo tya asi yoyo ogwo ne gweyongerayo layini endala nejja mpaka bwe baatuuka ku musemakula naganya omwogera erinnya bwe baamutuukako ne bababuuza yoyo naga yoyo maama
nabaga temukaba ajja kuddayo temukaba kyotyo yeye nti yeye basi sebo bakutta batya banumba ne bankuba ne banzibako egaali nafiira bugulumi naye we nafa ne batwala ne banvuunika mu muwasi w'omwoloola emiranga abantu bebaganya okukaaba ng'amaze n'obalagirirayo n'abula bweyabula ne bakomawo ne batwala poliisi nejjayo omulambo poliisi ekkiririza mu byamalogo amateeka tegakkiriza mu malogo toyina evidence naye munnange oyo gwe mbadde njogerako tugambye bamuyita batya medium abo bonna kika kyabalogo manya kika kya false prophets kakati bannabbi bonna lwaki tugenda kusomesa nnyo nga tugamba Ellen White was a false prophet ku kategori ziri essatu kwagwa yali agwa mu false prophets naye muzine ku kategori z'omusanvu ez'aba false prophets Ellen White mwagwa ng'alengera ebintu alaba ebintu omwana ono yatandika obwadiventi kavahistori wakawadde tukabaweebo kalina kubanga bwe bayita Ellen White atandika alina omusajja gwe bayita William Miller yali musajja mu baptisiti we agenda yeerijja ku kitabo kya Danieri ekirimu figures azikwata aziyungula azibala bwazibala ekigambo kiri omwo mu Danieri kigamba amatya n'amawungeera 23,000 wakikwata ng'akiseetinga wakijja kyagwa ku nnaku z'omwezi 1844 olwo ng'alanga nkomerera okwegenda okutuuka abantu bakuŋŋaanye naye kumbe kana akawala ka Ellen White ko kaali kasekuritale ke naye bw'amala okuŋŋaanya abantu Yesu agaana okulabikako omusajja afa akomitinga suicide ng'afa bw'afa Ellen White asigalawo naye asigalawo n'ogubiina ogunene oguli disappointed wakati nga William Miller zaakola ebintu akuŋŋaanya ebiwandiika awandiise Ellen White awo atandikira ng'akunga abantu nga baga nti ekigambo tekyadde tekigamba nti Yesu anajja ekigambo kibadde kigamba nti Yesu anajja eri omukadde ow'ennaku ennyingi tikyali tekitegeeza nti agenda kujja ku nsi wabula kyadde kigamba nti agenda kujja eri omukadde w'ennaku ennyingi ng'akuŋŋaanyawo bakuŋŋaanyizaawo ng'atandika eddiini y'aba Seventh Day teri ddiini y'aba Seventh Day bw'ayebaayo eneewanika omukono nga yatandika oluvannyuma lw'omwaka 1884 sitole kati fine bw'atandika okusomesa aleka ebitabo bingi ebiwandiikiddwa kati fine bw'avaako tufuna omulenzi ono gwe bayita William Miller akola ekintu ekikye kye bayita ba Millerites be bayitanga another word for Millerites Adventists nga tekunnabaako kagambo Seventh Day kati omwana ono nga bano batambula kubanga ba Millerites omwana ono yali agenze mu lukuŋŋaana olukuŋŋaana lwe yali agenzemu olwa ba Millerites mwolwo lwennyini mwakyukira William G. White agenze mu ba William Miller William Miller mwe tujja ekigambo Millerites kati akyuka naye kubanga ye yazaalibwa ono G. White Ellen G. White G stands for gold kakati yazaalibwa mu 1827 mpaka ku 1915 naye ku myaka 9 baba bali ku ssomero munne n'amukuba ejjinja n'afuna disfigured face
n'azirika okumala wiikisi nga 3 ng'ali mu kkoma olw'ejjinja eryamukubwa ku mutwe. Bwe bamala omukuba ejjinja n'atandika okufunanga epilepsy, ekintu nga kimukubanga ensimbu. Kaakati yayiga okukozesa embeera embi ku lw'obulungi nga kapere ne full stop. Na buno bonna bannayuganda abalina obulwadde obwo, abaliko deformities tebakyennyamira kubanga bubafudde basere. Bw'oba sebabi wamulaba gwawangula empaka z'ababi ne bamuwa n'ebirabo, n'afuna n'omukyalo omulungi ne bimufuula serepu. Kati ono ekintu ky'ensimbu akijjamu ekyama ekirala. Mbu yalabanga obunnabbi, mbu yayolesebwanga wakati mu bantu mu lujjudde, yayolesebwanga ng'ali yekka, ne wabangawo emikolo ng'ayolesebwa. Yafuna visions 2,000 okwolesebwa emirundi 1000. Okwolesebwa. Omuwala ono najja n'agamba abantu, kati kansooke kusomerawo. Soma. Yatambulanga ng'agamba abantu ng'amaze okujoyininga ba Millerites. Ba Millerites yabajoyininga mu 1880. Ba Millerites nagaye bebaki? Beba Adventists. Ekibayisa ba Adventists. Baali balindirira Yesu. Speculating okudda kwa Yesu. Advent kitegeeza waiting for something. Eagerly, keenly waiting. Kaakati bwe baalindanga omwana ono n'abeegattako ku bano ba Millerites. N'ajoyininga movement. Era bano ba Millerites bamubatiza in June 1842. N'abatizibwa. And she also joined the team of those who were eagerly waiting for the coming of Christ in 2 years. Omuwala ono waakyukira yayingira mu 1000 mukwate bino mu 1840 abeegaseeko ne bamubatiza mu 1842. Waali wabulayo emyaka 2 gyokka Yesu adde. Yayingirira mu kutya bo nga bagamba Yesu adda. William Miller yali abaze ebintu bya Danieli n'agamba nti mu 1844 n'olunaku n'alubwa yawa omwezi wiiki n'olunaku n'essaawa Yesu z'agenda okuddiramu ne beekuŋŋaanya bonna Yesu abakime. Kati omwana ono agwa mu njiri bw'etyo n'atya nnyo n'abatizibwa mu 1842 yeegatte ku ba Adventists. Kaakati enkomerero n'egaana okutuuka. Kati mu Okitoba 22 1844 baali batudde balinze. I repeat, in October 22nd 1844 she was 17 years by that time. Esawa mulindu etuuse the appointed time. How the appointed time became a disappointment. Era tuyita the great disappointment. Nabo bakkiriza. Buuza omu 7th day yenna omanyi ku kye bayita great disappointment. Kibuuze, ask them. Buli ajja okubuuliranga enjiri eya Advent omubuuzanga ekibuuzo omanyi kye bayita great disappointment. Bwe kimulema atambula anadda enkya. Tomuwa katebe ekyayisooka omumume agenda anadda enkya ng'ategedde ekintu kyakkiriza. Togobereranga by'otalinako kumanya. Mu Okitoba 22 1844 Ellen White yakalokoka amanya yakafuuka omu Advent. Ku myaka 17 kakazi katu nako kalinze bakadisfiguringa omutwe bagukuba ejjinja kalina ekimbe kikakuba. Aba atudde Ellen G. White naye ali mu balinze ne bafuna disappointment. Yesu teyajja. Gwe baalinda teyalabikako. Yesu teyajja.
kati mu December wali ku mulunana mu mwaka gwe 1884 nga G. White manya William Miller amaze y'ebintu bifuuse aswadde nse mukyukidde mu December 1884 she got a vision and changed everything where she saw a bridge connecting earth to heaven. Wakaitawo emyezi mitono n'alaba olutindo mu myezi ebiri gyokka mu December alabye olutindo nga luva wano ku nsi nga lugatta eggulu olwo kagezi bakalese mu bintu abantu bavuddemu ebusevensi abantu babutadde babuulira kubanga enjiri ya Charles Finney yali egamba tibannange tuve mu kubulira obulizi tuzimbe n'amalwaliro kakati ate eya Mira ngegamba tukole byonna tuzimbe amalwaliro tukole n'amasomero tukkirize byonna kakati baali bazimbye amasomero n'ebintu bingi nga balina primary schools, universities and hospitals. Omuwala asigalawo atandika okuyiiya wadde baali bakakubye ejjinja ku mutwe kalina amagezi amazaala agatoogerekeka akati alabye olutindo olwambuka mu ggulu lwaki awo we tujja kye bayita sanctuary theory eriwa mbu omuwala ono bannanga omuwala ono abantu abafiridde mu Advent bagenda kukola batya ate omuwala oyo omusolo era gwe bayita omwoyo gw'obunnabbi tugenda wonna kutuukayo ebitabo bye babirigaadinga batya kakati omuwala ono waliwo kye bayita sanctuary theory ekyo ky'Abadvent ab'ekika ekyawaggulu. What is the sanctuary theory? Mbu bwe yayimuka kano mbabuulira bw'oba obongoota weebaka ojja bifunula bubi message ojja gisangako enkya oba bwe mulowooza fe tuli bantu ababuulira saagala ogwe mu kizibu kino no twataamye dda wuliriza omuwala ono yalaba egundi eddaala nga liyunga ensi ku ggulu tagenze mu ggulu kwe yawalampira alabye mu sanctuary nga mbu Mira William Miller mbu yalaba bubi mbu Katonda Yesu yali ayimuka ng'ava mu holy place mbu ng'atwalayo saddaaka mu watukuvu watukuvu ey'omusaayi gwe mbu ye William Miller bwe yamulaba ng'asituka n'alowooza akomawo eno kumbe mbu naye ate Yesu yali yeeyongera mu Hall of Holies atwaleyo omusaayi saddaaka y'omusaayi gwe mu 1884 AD. Yesu nga yafa wakayita emyaka 1884 n'emyezi nga giikyo mbu lwayimuka ono omuwala lwamulaba ayimuka atwaleyo omusaayi be bamulaba nno bokka Abadvent akati Mira amulabye ye Mira naga wuyajja Mira n'alangirira ze n'olunaku n'aluwa n'essaawa omuwala ono ajja agamba yalaba bubi era wakati awo nga nnyonnyola ekyo balina ekibalo kye babala nti ekiwundu omanye ensolo eyafuna ekiwundu ekyokufa nti oyo yali paapa mu 1798 omusajja ayitibwa Napoleon akwata paapa amuteeka mu kkomera bw'amuteeka mu kkomera okuva ku 1798 okutuuka ku 1844 waliwo emyaka 46 ng'era bagamba mbu ejanamu 6 mbu Yesu yali azimba yeekaalo eri ey'omu ggulu ng'ali mu kugirongoosa mbu ng'ekigambo eno bwe kigamba nti yeekaalo baagizimbira emyaka 46. But is that right? Gwego omusomi wa Bayibuli it is unphilosophical, it is unpsychological, it is repugnant to every understanding of any laws. Neboleta theologian ne waba mwana wa Sunday school tosobola mugamba nti Yesu yafa
omusaya abadde nako nga yagiba nako mpaka mu 1884 lwajjukira okutwalayo. Bannange bayibuli egamba etya nti yagamba atya omukazi ng'azuukidde yamugamba atya tonkwatako mala ogenda eri kitange yali agenze kutwalayo saddaaka bw'amala ogitwalayo Matayo 28 okuva ku 11 akomawo mpeereddwa obuyinza 18 ne 19 mpeereddwa obuyinza mu ggulu ne ku nsi mugende kati eri amawanga gonna mubuulire enjiri. Ellen White atugamba awo yali atwalayo omusaayi yagutwala mu 1884 kati oli amaze okutomera batomedde obwadiventi bwatomera kyokka kigenda beewuunyisa nga tubawo okutomera okulala mu 1856 Ellen White n'addamu n'abala ebibye. Ellen White manya n'addamu n'abala ebibye era n'atomera naye nga mwana muwala ayina obuvumu nga amaliridde agenda mu maaso avuga eggaali ye era ng'agamba William Miller yali mutuufu naye ffe twamu misunderstanding he misunderstood the situation. Wulirizayo kano mwe mwenna ke tuba tumalirako MBs eziraba vidiyo gimalako temujja kuba nazo temukyalina biseera abasomesa be balina ebiseera abawuliriza tebakyalina. Wuliriza kino kano ke tugenda okusembyayo omuwala bwe yagenda mu Hall of Holies no bwe yalaba Yesu ng'ayingidde abatukuvu ng'agenze eri omukadde w'ennaku ennyingi ng'agenze eri omukadde w'ennaku ennyingi atuula mu wema mbu n'alaba ebipande eby'amayinja juzi gwe wali otusomera kannyonnyole gwe wali otuvunulira nga tulina omwadiventi ekitabo nga tukibikkudde mbw amayinja gaali ku kigaali nga agali ku ppata nga bagakola nga gali nga agali ku ppata bagasaanukula ne geebikka. N'alaba ng'ekipande ekimu kiriko amateeka 6 ekipande ekyokubiri nga kiriko amateeka 4 kwagaana kwe kwali erya sabbiiti gano 6 bwe yayingira ne gakwata enzikiza 4 erimu ku go lyerya sabbiiti ne lyaka okusinga gano amalala 3 agasigaddewo. Kaakati erya sabbiiti bwe lyayaka mu 1863 Ellen G. White na olw'ekirooto ekyo olwa vision eyo n'agamba bateekeko akagambo 7th day Adventism eyamira ono n'agitekako akagambo 7th day mbwe etteeka liri lyokka lyeryafuna ekitangaala lyeryayaka ekitangaala kyatunula mu lyo gano amalala gonna ne gakwata ekizikiza era omwadiventi ayenda n'atamenya sabbiiti gali siga makulu era okuva olwo ne bagamba sabbiiti ke kabonero ka Katonda ate sande ke kabonero k'ensolo era ne batandika okugiraawo balina bye bageta mbu Sunday law mbu paapa n'ayisa Sunday law mbu ffenna twafuna akabonero k'ensolo ak'olunaku lwa Sunday era bagenda boogera Sunday kitegeeza Sunday kati ekyo makulu ki kubanga ennaku zonna Baroma be bazituuma Monday Saturday Saturn planet gye bayita Saturn kati ono bw'aba asinza njuba gwe n'osinza planet gye bayita Saturn Friday kwe basinzizanga Katonda kyennyanja kaakati bino byonna ono bamuyita Joseph Bates ye yawandiika n'agamba the 7th day Sabbath is a perpetual sign for all the Adventists and Sunday is a mark of the beast. Saturday is God's mark. Ono Joseph Bates y'omu ku ba co-founders ne Ellen White ab'obwadiventi ye yakiwandiika tujja kuba tubakootingira ne pages ezo ze bawandiikira juzi wano ye ate oteekamu na buteesi kati omuntu yenna tamanyi by choice kumalanga amagezi gajjudde mu buli nsonga osalawo obusazi okusigala nga tomanyi era bagamba bwe bati bali abantu abawandiikibwa mu kubikkulirwa essula ey'omusanvu
mbu badiventi emitwalo 14 14 batekebwako siiru eyo siiru badiventi bebasako siiru eya sabbiiti kati ffe abasande tulina akabonero k'ensolo bannange ebintu bino enkya tugenda bibatandikako naye bakisi ongezaako mu maaso katubabuulire abadiventi mubalaba kungulu 1 bakkiriza nti yesu si yafiiririra ebibi byaffe si yeyetika ebibi byaffe sitaani yeyetika ebibi byaffe enkya tujja kukootingira peegi n'ekitabo kye nkugambye baveeko bawumule otulo tubaluma bajja kusanga kudda engulu ajja kusanga ngamba stand up and go ayimuka atambule n'ebikunta kakati ffe twagala bawumusaamu naye katubabuulire bino bye muba mulindirira bayibuli obuseventhday bukontana ne bayibuli bye bakkiriza si bayibuli bakkiriza bitabo bya G. Ellen White era tugenda bawa points 15 oba 2 abaseventhday bye bakkiriza nga bikontana ne bayibuli bayibuli egamba yesu yetika ebibi byaffe abadiventi bagamba nedda sitaani yabyetika yesu tasobola kwetika bibi bayibuli egamba nti omusajja gye yakemebwa manyi omukazi ye yakemebwa omuseventhday agamba nedda musajja omusota gwe gwakema abadiventi ebintu ebyabwe birala nnyo bagamba mbu be bano omitwalo 14 gy'ekkanisa entukuvu etaliko bbala wadde olufunyiro olaba batuuka ne ku ddaala erigamba nti omunaala gw'e Babeli mbu baguzimba amataba tegannaba mbu omunaala gw'e Babeli baguzimba amataba tegannaba kutuuka boogera ekigambo ekyewuunyisa nti waaliwo bestiality abantu ne bazaalibwa omuntu yeegase n'ebisolo abantu ne bazaalibwa ebyo byebyama byabwe era okimanyi nti tebakkiriza nti ebibi byaffe byatugibwako olw'okufa kwa Yesu Kristo ku musaalaba bebakkiriza nkugambye boogere mugenda kuwulira ebintu ebiri repugnant omuntu abyegaane tugenda kubawa giwaiti tumubamubuuliddeko embeera ze zeyalimu ebbanga ku ssomero bamukuba ejjinja tubamubuulidde osobola okwesika omwana omuwala oyo afaanana bw'atyo yeetikka omulembe yalina n'emisango mu Amerika ng'ogumu ku gyo plagiarism she was a plagiarist. That word is like a lot terminology but not actually a lot terminology. However, it means to own somebody's material and you take them as yours for the sake of owning them permanently. Nobba abamateeka bekyabwe kyandibadde piracy oba omenya etteeka property law oba omenya amateeka. Yakwatanga ekitabo ky'omuntu kyawandiise n'ajjako bujjaddiba n'awandiikako ebibye ogwo omusango yagukkiriza sekuritale we n'agukkiriza genda oguseemu genda mu kompyuta teekamu bagenda kukubuulira emisango gye ono omwana omuwala kati ng'akwata ekitabo kyo n'akijjako eddiba aweeba alina ebirungi nga bw'amala obbaguza ebitabo na buli kintu kyonna ng'afunamu ssente ng'agabira abaavu eyo charity yagirina era yazimba amasomero mangi agatoogerekeka. Bayibuli egamba muyigire ku baana b'emisota ekyo yakolanga bulungi mwabalokole mu kikoppeyo kuba mwe ne baba mu charity schools ate museera nnyo n'okusinga agatali charity mwejjemu obubbi kati ekyo kyoyereni yakikolanga kyali si kibi. Kati mikwano gyange twagala kubalaga tujja basomera abakulu bano tebakkiriza geyeera abakulu bano boogera omuntu taliimu mwoyo abakulu bano bagamba tufa bufi
tali mu trinity y'omuntu tebagikiriza. Ellen G. White yali takkiriza nti Yesu nti Katonda nti naye Katonda agamba nammwe muleke teri nayinza muwuliriza ku bintu bye tugenda okuyisaawo nga tukulagirira ekitabo ne page ekitabo ne page ebyo tujja biraga kitabo na page mu katabo ke bwe kati yagamba bwati mu kino yagamba bwati ate yo Bayibuli egamba bweti ebyo buli lunaku tugenda kukola buli lunaku tugenda kukola ekintu kino mu ssaawa bweziti ne bwe zinaabanga za kiro zitya ketonyeka gwake katukole ekyo ffe tufe nga tutaasizza kuba abaana bammwe bayinza okutya 666 bayinza okutya ensolo naye ne bagwa mu ddiini enfu ne bagwa mu nabbi w'obulimba kati oba osevinze eki oba tusevinze nolwekyo katubalabule Bayibuli eyogera mu Bakolosaayi 1:28 nti kyetufubira nga tufuba okulaba nga tulabula buli muntu yenna tumwanjule nga atuukiridde mu Kristo nga tusala amagezi gonna tugenda kusala amagezi gonna with and without funds we shall tujja balabula. Kati gwe bw'oba obadde mu Advent ng'oyagala kulokoka ddamu ebigambo bino gamba Yesu olwaleero nsimatuka obusibe bwe mbaddemu nyingira mu mulyango omugazi omufundo ogwa Kristo njatula n'akamwa kange ndokose njatula ebibi byange bisangule wandiika amannya gange mu kitabo ky'obulamu mpa omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamyenga ndokokedde ddala weebale Yesu omwoyo omutukuvu nsonyiwa bye mbadde nzivoola weebale Mukama. Olunaku lw'ekya weetuli tujja kunnyonnyola Abadiventi tebakkiriza mwoyo mbwe okwogera ennimi kuba kujoboja mubeeteekeko nga mumanyi tujja balaga kye bayita end times basimba ku Papa w'omukaaga emirundi gye baakalanga enkomerero negaana okutuukirira tugenda gibalaga. Ekituleese ennyo mu maakinge bino bazanyidde ku social media baalaga nga Sitaani abuuse alinnye waggulu ku musaalaba ku St. Peter's Basilica. Ekyo kyali photoshopped. Balina akawala ke bateekako akabuulira nga bwe kakaaba abalokole ne bakasheyalinga bwe kamala nkagamba the end is coming run away from Sunday law the signing of the mark of the beast. Mwena ne mwene nnyo olwa Sunday tujja kuddamu ebibuuzo bino wammanga lunaku ky'olutuufu olw'okusabirako lwa Sunday oba lwa mukaaga ekkanisa ekwata amateeka ga Musa byonna tugenda kubiddamu mbawe ensonga 15 lwaki ekkanisa terina kukwata biteeka bya Musa 15 nga zonna tuzinnyonnyola bulungi nga tukozesa byawandiikibwa byokka lunyiriri ku lunyiriri lwe lugendo tuvuga bwe naabamba amazzi Abadiventi nga tukyasigasa obulamu nzira ku bakambwe ngenda kubanyonnyola nja kuleeta n'abalala wantutulekukwanno nzira ku bakambwe akaaka abakambwe ojja kawulira nga weekwese wallahi ya Mungu gwali mu Middle East omusajja kalina kuwulira nga tuli mu kukalabula akutemye nolwekyo okawulira nga weekwese ate okateeke wala nga ko kaliko nesiiru tugenda kusomesa pasita basabire. Mukama tukwebazizza olw'akaseera kano abagenda okuwummula bawummule bulungi omuyinza w'ebintu byonna kiseera byakumanya leka okumanya kweyongere tuwe enjala n'ennyonto okuyaayaanira ekigambo kyo. Mukama abalwadde tetuyinza kubaleka nga tetubasabidde tulangirira omukono gwa Katonda oguwonya era ogusumulula
buli muntu yenna nga coronavirus yabadde amwegezezaamu. Katonda ow'ekisogolola omukono gwo ogambye otuma ekigambo ne kiwonya. Tulangirira okuwonyezebwa emiga egyakkubwa gye gituwonya. Ne kaakano Katonda ow'eggye buli mulwadde teebwa sumululwa. Beera wa ddembe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omugabo gwo gwakubeera mulamu. Omwana gwafuula ow'eddembe abeera wa ddembe ddala. Buli kintu kyonna ekibadde kyegatta n'obulamu bwo, buli birooto byonna eby'entiisa tubisazaamu mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Twekweka wansi w'okubeerawo kw'omusaayi gwa Yesu. Ogwo gwogera ebigambo ebirungi, gwogera eby'obuwanguzi, gwogera eby'obugabirizi. Ayi Katonda abeera omulamu ennaku zonna. Erinnya lyo ligulumizibwe, erinnya lyo lyebazibwe. Amina. Amen. Amen. God bless you. Thank you very much. Simu zaffe waliwo yatugambye okuzisoma 0 otandika 256 ezo zoze zigendako. Bayibuli egamba mbadde simu otandika 256 7 mukaaga 8 35 8 ne 256 755 8 35 8. God bless you. Fetucha tunula. Tuja kutunula.